Okay, mbalamsi zako, mwebali nyo okubanga mtu goberira agange mbela waso wa Emmanuel okutu sako ensonga zoino okubanga umanya. Mwebali kubera uje musinzira. Njaga utandike in a hot, nice way, ngabuli jo ku lifestyle, amanya gange, na wakaba gambida. Tutandiki dewa, ensonga Uganda mwere tegaguamu, mwere de manji. Obamu uwa mchaina agarwa asa, aga trendinga, aga sempala nabida naga iniga ingilao. Walo okajaga lakamaze wiki nyo hage na maso, otawa bale lusituka buto, lubale lusituka mpola mpola, luli wakati wa mchala na bida na gai sempala, ngono ye mubaka wa kampala mchala, atenga ni wankubalita agenda kuda mchifo chino ni ya chachirimu, atenga ya vuganya kukadi ya nyupi kubarudime ya juzi, o mchala ono, aino butakanya, wakati wene bawe amanyikidu wango mwami sempala. Sempala, elinya na bida na gai yelinyalie, elia sempala, yalija kubawe amanyikidwa nga mwami Sempala. Sempala ono muganda waba na basajja wa manga muganda wa Latifu Sebaggala gumanyi owakawempe South Kawempe North muganda wa mugenzi Hajina Santeyo Sebaggala muganda wa mugenzi Medi Sebaggala wa Sebaggala Nsanzi muganda wa olise mugenzi muganda wa mukuru Faruku bano family ya amanyi nyo mu Kampala muno sente bayina mpitirivu nyo. So bano bya wasana bila nagai munange omusajja ono yebelera mu Canada eyo Sempala eranga jya bila nabana ba nabira bonna jya balabirira amaze myaka 10 ngata sinka na nabira ngabera udo businga abumala ali ewero woro butakanya bunji chilowozebwa nsonga zilinga 3 kubi ensonga soka omusajja avayo ne yekubira omulanga bawa nabira ngagama kya koye Professor Vanessius bali amuleba professor yavuga yako mbili kumi na mkaga. Yaliko kansala wa Makerere ndo za chansala. Omukuru oyo yavuga yako president. Sempala agama tupusaji amaze miaka 10 nga mujoga. Nga yenda kumukaziwe ama ikiduwa nga nitabida. Era nga waluo Sempala badala ajana. Nti nabida yega senevali ya mleva. Batuwale nyumba ye. Ya milioni zinga lunane. Nyumba nene nyunga bochulila. Kati munange. Ndoza jimula kwa mifanda wanga wiki fachita deo. Katimunda ngebeda yeyo. Oliye kwa saa gamanti ono. Enkola gana yabari ya mulema ni nabira ya kula nyo. Tuwa next niwe ya kumo juzo kulama kuna nabira. Nabira ya kanyanga munga masempa lo dodi. Olavirida habana. Kwa sempa la munda ngeja kula vila. Rende neri habana jibasigara. Wali haba la vila nti haa. Deo la vila habana zeni wano. Uwashiteki. Na katiliyedo. Bari ya mulema vudeo neyoza kusongezo na gamanti neda. Ndi Sempala mujoko akamanyiro abada agala kumwekwasiza mu kusonga za mukyalawe nenga kitufu kiri nti yenga yebali amuleba abanja Sempala nenda biro bukaderu nana ze yabawula nyumba bali bayine ebizibu nga bibatwala emisinde ne bamuwola ko sete miliyoni lunana za babanja kati munange ze bali myo okusasula Sempala ali mukumwekwasiza ku nti ye ayenda ku mukyalawe nabira naga mu nabira kigoyizo okwenda ko nabujereka so eze songa zabo ze zozongera okusajjuka byolukedde. Ensonga zirimu obwenzi Sempala agamba nti bali amuleba akwana mukazi we ate bali amuleba agamba nedda Sempala alimba ensonga zange nabira naye ziri wakati we sente zinabola obukadde lunana ave yayogera amazima anyonyere ku sonde zirimu banja leme kwebuzabuza nga omanye embeera kale nno ensonga bwezito bwe ziri abantu batenga bayibuza ebibuzo nti munnange nabira abeera Kampala Sempala bawa abeera bweru nabira emyaka 10 agimaza ali atya abaddenga abeera wa atya ng'omukazi obulamu badda butambuza atya. Atenga baga ma connection ye ne bali amulebe bade too close gobeleta mukwano gwo ya banja bawo enyo sente lwachira mbona bono bade kulagana ngano yo kale no ezo songa bazito bazili zili Kampala kale no byebyo ze wasomane mwe bali nyo okubanga mtu gobeleta